Kuliko eyo ekawempe. Naye nange leero kaneegatte ku Mama Husina. Kaneebaza abaana ba media. Maturity etandise mu revolution. That is what the media should do. Ngenda kwebaza abaana ba media. Wadde bangi tebaboogerako. You are doing a great work. Endabisa gye mwalabisizaamu abasajja abo abajja ati nti mwaleese ono omusajja ne mumuforcinga ne mumunyigiriza n'atuuka n'okukkiriza nti mu butuufu abajja ati ba UPDF banoonyeza babasula nenga tukimanyi nti bakifeesi. Tulaba leero kifeesi omu atambula media ku media bamuwadde ssente gwe mwasinza okulabisa simanyi Hakimu mbuyenza Hakimu wa boda si yenza Hakimu kigozi wa boda nalyo lyafuuka linnya lirina ekikamu Uganda. Atambula TV ku TV ne radio ku radio ng'agenda confirming ambu si yeye ekyo bayita media. Gayigwe yegwe tolina kyogenda tukakasa bagenda kukubaleka bakuba abantu bemukuba temugamba tebalina gundi bananga bana ba media. That is the way we should make this revolution. Nabagambe buli sector ina kubeera active ekwata ku nsonga erina okukola ekyo okitegere ekigo ekyo. Tuli mu kintu kye bayita domestic policy naye kyekituleme ki Museveni ono agenda tulemerawa. We have the numbers ku ground ate abantu muyize ekintu kye bayita defiance in domestic policy. The only options ze tulina ziri bbiri. Esooka demand. Wetumala okudemand nga kike tuzaako defiance. Nga tukozesa ki? We are going to demand for our democratic rights. Ezo tugenda zidemanding nga buzimandi zisikuzisaba Museveni kubanga they are not protected by Museveni's constitution. No, they are protected by international charters. Ezo tuzidemanding nga tumugamba akalulu kannalukola kalina kubeera free and fair. Kalina kubeera titumusaba. Tumugamba akalulu ako kalina kubeera free and fair. Then we tumalo kamala nti tukagala kali free and fair kike tuzaako tugenda kukozesa ekintu kye bayita defiance. Senga akatuwanga sike konga yitukagala kitegeeza ffe bana Uganda tugenda kusituka tugende tukabanje Museveni tumugambe twagala buwanguzi bwa nalukola. That is how it should be. Mu domestic policy tosuubirayo ku kintu kyonna kyonna tugenda kwegayirira muntu simanyi mugende mu kooti buli kimu tumaze ki exposing anti court system ya Museveni police ya Museveni. Ulaba nakwedde yagenda mu kooti bagamba batya bagamba oli omusajja yawangudde okitegera kati akannalukola nako kitegeeza nti wona agenda mu kooti era still kooti ejja kusala nga Museveni kubanga judicial system ye waliwo n'omuntu omulala yambuuziza nti simanyi wetwekalakasa kati tuba tumenye mateeka teri tteeka lye tuba tumenye nakugambye no revolution etambulira mu mateeka abiri. Etteeka erisooka balita democracy, etteeka ey'okubiri balita human rights. Democracy is demanded by us, protected by the international charters zentu zetwatandiseeko okitegera. Then human rights it is our right okitegera, it is our right and it has to be activated by us. Fe tulina okudifyinga odds enkyamu amateeka amakyamu international charters zikugamba gatyemere ng'okolwa ki oyitira mu human rights mu ddembe erikuweebwa. But these human rights teziri protected by Museveni oba Museveni system. No, zino human rights ziri protected by international charters okuli UN charter, human rights charter, okuli Commonwealth charter, okuli ne American foreign policy. Era ono mwami mwabadde ng'ayitira okufuna ssente wataze kuba abantu kibooko mwamulabisiza nnyo ku media ku international scene si ku local scene. Ebifaananyi bye mwasindise byonna bene byabadde bitambula leero ebyalemeseza gyati okujja byabadde bigenda ku international scene. Nabagambye waliwo constitution. Uganda is a global village. Balina ekyalo kimu kinene bwe kiti naye ekyalo kino kirina obwalo bonna bwe bagenda basalangako buli kaalo ne bakawa chairman waako. Era bwe bamala okusayininga kalaako bagamba akaalo kano abantu bano balina kuba mirembe mpiye mirembe bino bagenda batya chairman kwoli nti ye teekamu kola constitution eyiyo mwogenda ofugira abantu. Naye senga abantu bano batuntuka ne basibanja eddembe lyabwe according ku constitution eno efuga ekyalo kino kyonna kyonna kye tuyita global village. Abantu bano olina okukola ng'endagaano zino we zigamba nti ye Museveni n'azisayininga. Kakati ezo ze twagala agoberere zalina okurespectinga okitegera. So si kalika constitution yakatoke yakola nga bamukwasa ekyalo kye bayita Uganda. No, akaalo ke bayita Uganda kubanga nkugambye Uganda ebagisala ku gwalo ogunene era gwe tuyita global village oguli protected by Commonwealth charter okitegedde. Ogwalo guno gwe mbagambako gwe bayita Uganda gulina police eyago gulina n'amagye agaago naye amagye gano gakola ki? Gajja kukwata abo ababeera bamenya amateeka. Ngaye mulaba Museveni leero wagamba nti mumenya amateeka naye ekyalo kino kye tulimu kye bayita global village kirina amagye ne police yago era amagye gano gakikuuma era gakola. Museveni akimanyi nti ebintu bino weebiri abimanyi okitegere ekyo muna Uganda. So baleke kutiisa kati defiance gye mwakoze eyo gye twetaaga kati yatandise tedda mabega temubeera na katengo. Bwe tuba tusimbudde agenda kujja ng'akola ebyakola aba media tukole ogwaffe n'aba ground mukole ogwaffe tuddeyo
tuddeyo kubamba gambye eno revolution wetuli mputtu kujemera buli kimu mputtu nesenga tunabigondera ono ye winiye kuba ekyo kyakola kakati nawe abakuleta jati naffe twade tulina kumuteekako bajjati abaffe kubanga democracy ekyo sikyejjira sikyegamba akalulu kalina kubeera free and fair omuntu alina okutambula n'akola lale kikkirizibwa senga kintu kino kyenjagala mwetegeze ne protest vote wetu weerina okufaanana bwetyo watugaana okukuba lale nga wetugenda okukuba tugendawo at all odds tugendawo era lale neekuwibwa okitegeera ekintu ekyo oba senga atugaana tulina kukola ki tulina kudefyinga ate senga atusindiikirize nnyo tugenda kwekalakaasa nakugambye mu constitution eziri international under international charters tusigaze etteeka eri Museveni lyabulayo okumenya baliyita democracy lyokka eri lyabulayo okumenya senga alimenya gwe munansi ogenda kudefyinga ebyo ebiragiro byaleese okumenya etteeka lino ogenda kukola otya kwekalakaasa weekalakaasa kitegeeza oli mu kuactivating ekintu kye bayita human rights under international charters ziri protected nakugambye ffe tetwetaaga mmundu tetwetaaga jambia tetwetaaga ffumu but we have to fight for our rights tulina okuzirwanira ng'amateeka g'ekyalo kino kibayita global village wekigamba kakati twagala Museveni yagamenye alage nti ye wamputtu ajja tegera lwaki ICC weeri ajja tegera lwaki UN Security Council weeri okitegeera ekintu kino nakugambye tuli mu revolution ekyasinze obwangu nti ffe ate ffe ku bantu twamenye mu jjenje kkalu lwaki senga twabadde tuli bayeekera bammundu wadde ffe ababadde ku butuufu kyovula waliwo ekintu kye bayita peace missions zino za UN eno okujja ebeere protecting aba civilians obutakosebwa wakati w'ebiwayo ebikola ki ebirwanagana peace mission zonna z'owulya z'aba civilian wabula senga kibeera nti wammundu yalumbye ba civilian tebeera peace mission ebeera protection mission balina okuprotectinga bannansi okuva ku muntu ali mu kubakuba mwakirabako Libya bino byenjogera nabagamba mu revolution eno omuntu alina okusomesa ekintu nga nawe example ogikola ki ogirabako mwakiraba mu Libya senga tubadde armed group kyensonga lwaki Museveni ebbanga lyonna abadde atusibako ogw'obutujju ogw'obuyeekera ng'agamba mbu tulina emmundu kugezaako kuprovinga ku international community ti banene abanwanyisa badde beefuula ba democrats naye nabo batujju ebyo byabadde atuteekako kyovula akakofiira akaffe ka baleti akayita k'amagye ovule yafa agiyita kyambalo ky'amagye okitegeera lwaki alina sigino gy'agisindika eri ku baana abamwazikamu okukuuma ekyalo ekyo okitegeera ekintu ekyo okulaga nti tuli ba civilian nti usenga tuba tumulumbye oku exercising democratic rights zaffe ajjayo ki ajjayo mundu kakati kitegeeza abantu babeera baze ku peace mission nga bwe mukirabe Congo peace mission is to protect civilians from getting hurt okitegeera za UN naye kati ubanga government yerumbye ba civilian tebeera peace mission kubeera kutaasa rescue mission ekyo kyatya basituke kubaka abantu 5 olabe fire nabbanja mwamulyanga akyogerako waliyo yaba bagamba abakumamu omuliro mwe munasituka Museveni nakubaka abantu 2 then nga bamukuba nabbanja kyayogera kituufu just lwako bakireta mu ngeri ya kukakkanya era nga we yakolanga nga agamba ba colonialist sibe batuwa sente sibe batubeezawo kati neze babadde nga bafuna nga beekwese olaba jyo zirize babadde nga bafuna nga tuzimanyi mbumbu simanyi social behaviors ezabavuka eneyisa yaffe kale mu Uganda babadde bagisasulira milioni 42 eza dola lero ya 13.7 kakati kubisa milioni 42 ofuna sente mmeka buli mwaka zibadde bamuwa ngezo sente tetuzimanyiko Donald Trump yazikukunuddeyo olaba kunayo zino zetutamanyiko naye ate zetumanyi muna Uganda oyo fala aliyala kati takyatutiisa Museveni aliyala is a block us nabagamba is just a cockroach kakati fe tunayiga defiance netutegera ne democratic rights zaffe netutegera diwe zibeera blocked na kye tulina okukola kugambye ekintu kye tulina okukola to defy kwekyanga kubuli kimu tetukkiriza kwekyanga buli kyakolanga twekyanga tujja okyali ajja tuuka apowe senga tuletedde jati ne tutaddayo yabadde ajja kubanga yalina win naye twamulaze nti tuddayo jati yapoye akazitoke tumutaddeko ku media one tumubuuza abajjati bebawa buli gyabyegaana mbu tebalina we bannampa wengwa era kkiriza era waliwo ne gwe basasudde sente tava ku TV na radio so muna Uganda protest vote is the way to go kalonde kakuume kagoberere kabanje period oyo fala agenda kuba awedde twagala asitule mundu ate banna Uganda respect my people it is your minister for foreign affairs back in domestic policy twegweke ncha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa okuvudda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.